Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Sense okubasanga bataano badde nnyo bataano. Mu bibeera mu kutta ekyama kwe kutambula ng'Omuganda wamu ne ssenga okutulaga omwami. Kati mwanjulire abakulu bano bamulabe. Taata, bamaama, baganda bange, abataka, ab'emikwano, omwami waffe Rawini. Oh, ha. Taata mu bufunze mwana mulenzi oyo ye Luwaga Fred Mulangira ng'asibuka Ssekabaka Winyi e Kibulala, ate nga yakwata ekitooke ennaku zakwata butanda, muzzukulu wa Katongole Mulema. Taata bye mu bufunze. Kaakati era Essebo. Nange era njagala mbiyise mu bufunze. Essebo. Mukyala oba muwala omwana owaffe mumumanyi. Essebo. Namulindwa Winifred. Kaakati ate nga nwemuzze otweddira mamba. Si weewaawo? Taata waali. Ye mwagalwa w'abangi Mwami Robinson Kiggwe omusajja yeddira emmamba. Njagala bagende mu maaso ga taata bafukamire. Bw'olaba taata omutwala agukkiriza ate munna. Mwana mulenzi obirabye anti baalugera dda nti omukazi buli bw'otogufukamira togukwasa. Ye ssebo. Tusabe omutwale wa taata Mulangira ssebo. Fukamira mwana mulenzi oyo taata. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Yeah, you belong to me, I belong to you. Onsula ku mutwe nga nviiri, ondi ku lubuto nga kondi, ombeera mu kamwa nga lulimi, baby wanefuga, njagala tusse kimu nga nkuyege, nga woobeera wembeera, senakutamira bwenge. Babagabudde ekimere, Muganda yalugera nti olugenda enjala terutera kudda. Zigunda neŋŋonda to you all I turn, yonna gy'onziza gy'ogenda nagenda, ono yanazako amaziga gonna, mwagala watali kwejusa, alimu ebirungi tomoni katulako ebisebuka, yalimu vitamini enzizaamu amaanyi, wabula Mukama yakuwonda katulako ebisebuka. I lose control bwebanga sikulaba, sisobola kumikiriza wadde akatikitiki mukwano wotoba, banga gwe basudde mu kibira nga sirina yama. Omulangira olaba jambo yabalangira abakwasi b'ensenene. Singa olwamaliriza n'afulumya omugole omwami. Otyo weebale nnyo, weebale mwannyinaze, njagala otuuze omulangira oyo mu mpola mpola. Naye taata kankubuulire, omuntu aneegomba okukola omukolo nga bwe gutyo ogw'ebbeeyi atuuse okubba oba okulya looni. Otyo kale bijja mpola mpola. Mwannyinaze, kwata akazindaalo enso awo gitegeeze ki ekibadde mu nnyumba. Oyo yandi? Kati buli alina amatu aha. Bamaama, best bali mu nju. Baganda bange, wetuli, ab'emikwano abazze, n'abataka bonna abaliwo. Yono omwami Otyo. wange Kurawini Namulindwa. Njagala mwannyinaze oddeyo okomewo ng'ojjudde. Bya Buganda byaleetebwa kubanga buno bufumbo bwa kinnansi. Ssaabasajja ku mukolo kwali era twamusanze mu lubiri ng'alamula engalo ab'ewaffe gutusinze gusinze tweyanzizza tweyanzeege. Ate era taata otyo twasanze ne maama waali nnyo maama Naabagereka nanyini smile oyo bassebo ne bannyabo omukyala asinga obugeruzi mu Uganda maama Naabagereka ku mukolo abaana bano bazze naye zengalo z'obuli obulibuli. Taata bwe twatuuse munaye mu lubiri otyo twasanzeyo ekiwandiiko kyo taata kyekino kiriko n'amanyi Oh. wali wakyerabirayo Mukama Katonda baneeyisama ku matuufu kimu kwe kiri. Taata naffe era twasazeewo tuleete ensalo za Buganda zonna kweziri taata zino zensalo za Buganda bugerere kweri bugerere yino Oh, mwana gwe ng'onkoze bulungi munnange. Eriyo ne Sea Trading Center. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Abakulu ba Kampala. Aya! Laba enteekateeka y'omukolo. Bwe tumala okulaba ntuga nti tukole era. Ekyamukisa omuyiti yazze. Omugole Winnie Namulindwa kakyala kawanvu kaseka bulungi kalungi kanyumye nnyo nga kambadde cream silver ne green. Essanyu lyabadde lingi. Abakabera mpola mpola omuntu omuyita omukola ebifaananyi bingi era munamalako kasikinyike akyambo kawiri abakazeemu mwebale nnyo mwebalire ddala bwe tunuulira gw'oli ani wala tasanyuka ng'omutanakwanjulwa manya kwanjula kale Wini wulira webale Eva Smart ku mukolo gw'eyambalira abakazi ate nga bakola n'ebivuga lwaki tebaba mirimu naawe. Wulira eriyo ab'ebyuma by'okwongeza ku kisala naye ab'ebifaananyi munsanyusizza ogwamma mugumanyi. Weebale Unique omuwa omulimu n'akubira ku mukolo ate n'akola n'ogwo lwaki nedda. Njagala weevingireko bataata abali eno abazadde bonna ab'emikwano abali eno baweevingireko. Olaba obadde obaleseemu essanyu otyo kakati era kyuka oweevingireko bali bano nga tekuli luyimba. Simanyi Uganda kweri yeteebye mpulira enduulu. Taata mwana mulenzi omulangira n'Oluganda lwerabidde. Kakati Wini akoba lusoga laavu emumenne bakumpeereko akayimba mpola mpola okempola mpola. Kirira mpola mpola ng'otuula. Sirima bakumpeere omutwalo sina change. Waki? Ndabye nga talaba misana. Abaffe! Engalo nga wakka. Aha. Winnie yaniriza munno, mpulira omulangira bwaddamu. Stand up, my princess. Kakati ebyo mubijjeko, bajja kutwononera omukolo, bamutaddemu ebyoluzungu. Please mulekerawo. Abambejja n'abalangira. Okumarkinga territory yaabwe oba okulondamu owaabwe, omugole omwami asindika bannyina. Bannyina ekyokukola baadde bakimanyi, bwe bugambo obwomu bwe bakozeseza nga bawa Winnie ekimuli. Webala libyuma. DJ. Bamuhaginga ibambe. Ayibambe bamuhagi. Bamuhaga. Bamuhaga. Ayibambe. Era. Omulangira mugambe tagirako babuuza ono. Mulangira sala presa. Omuntu we. Mwanyinaze Luwaga asanyuse nnyo nnyo nnyo, era nampa obubaka buno mbukutuuseeko. Winnie, mwanyinaze akwagala nnyo, era yaŋŋambye nti akwagala nga awava eri nnyo. Mwanyinaze atuwadde ebimuli bino mu maaso go, biri nakyo, just like his love for you, it's nakyo. Oli mukyala ali nakyo, oli mukyala mulungi, osaana ekintu ekiri nakyo. Walayi. N'atuwa obwokulya obutonotono kano, n'agamba it's just a sample ku byogenda okusanga eka, ogenda kubeera mu mbeera nnungi, birungi byereere ng'ekimuli kino. Mpulire. Mumusedde engalo. Era n'atugamba nti kewafunye omulangira, ebitaala byakutadde. Maama nnyabo, si wandegera, si wali ku gudu ku Kampala Road. Aka green color kano kewayambadde kyo kituufu, ebitaala byakutadde, era olinga eyalonze ekyapa amannya go. Abantu banna. Ah, n'asembayo ng'agamba nti ajja kwagalira ddala ddala paka paka. Paka. Mutumenga abaana nga nenyimba amanya gawe bagayimbako, sikwabamukule yakulembera. Bwatyo yatwalibwa okusinkana omwami we, nondabira ddala nti ababiri bano omukwano gwabwe gwava mu ggulu, naddala engeri gye bafaanaganamu. Ex mwanya n'abeerawo mpaka. Ex mwanya pakinye mu busaafi. Winnie bw'otuuka okutuula ku buliri. Oya. Mukimeko wano. Wabula ka. Wano. Linda okubya akayimba ako. Era. Ekyokusalirwa sirya makerere, kyokka ebbanga lyona binengoni wano ku mwoyo. Olwo nga munagwa mu birabo. Bulijo nsobola okusanga. Kibira omukyala ng'omwami wo mwasinkana ku bufu. Nga mu maaso. Gakiire emaali musiiza we. Kumufogedde mu lwebaka munansonyiwa. Era. Lukedde nakati boogere sibawona chance nve kwono kati olw'omundobe mbamu akazobe kennyini ndeka amata ntwala obugi simanyi. Omulangira bwangu baka gakutwalirawo ne munju toddayo. Kasuka gumu, ebiri, tokasuse, yongera okasuke naava mu byekyejo abadde kitayo yakola. Winnie mumuwe engalo ez'amaanyi. Kasuka lindako taata. Yakulya mu kisaaka. Ojja kujjula byetufumba. Wankye. Abadde ki? Winnie, yongera okasuke wamma. Mumumpeera akazindaala, alina kyayagala okuŋŋamba. Mumpeera akamazikola ako mpulire Winnie kyagamba. Winnie, lwaki tokasuse mu kyungu ogwo? Tuwulire bannange. Omukyala tafukamira mwana. Omukyala takola ki? Tafukamira mwami we. Takasukira mwami we. Nze nno owange olumu yankasukira sabbuuni nga ndi mu kinaabiro. Mwamuseke nammwe kiri. Yali asaaga. Batuukanagenda mpola. Winnie yongeza. N'atuuka wali omwami we n'akola ki? Winnie, genda wali ebintu. Manye ennaku yange. Engalo atonotoku. Genda wali omuntu wakulinze. Ah. Ate n'atuuka wali omwagalwa we. Akola atya? N'afukamira. Amazima. Mumukubira engalo olw'ekikolwa ekyo. Omukazi takasukira bbaawe, naddala nga kyakulya. Era. Era nze owange byakasukira sabbuuni namugoberawo. Wabula maama. Winnie Kumba abalumye lunaku lulwo. Abaganya mugeye nti omwana yeesaze emaali, yali yeesaze biso. Webale Unique. Okola otya? Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira simba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo, tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja omukwano leero, njagala otegere nti wampa.